Bamta DJ Raphael UG on the ones and twos. Abasibi mwena salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Abasiramu mwena abali mchisibo. Wamuna abatali basiramu. Bino, temusobola kulemwa koze sabu nobuntu. Mujia gamba ate nkutechi. Obachi chichi nkute. Mze nganzo na kuruwa lero. Bino no viendese. Abalu muamanyo. Namu abalu nyakamwa. At this time muje. Mutuwale bintu binemi. Herbal mouthwash, wali, nabune nubukola kumanyo na mwaba unyakamwa. So, toja kubeleyo, nga guvuliru maro kusenya amanyo, amanyo gaku nyenyera, echo kubiri, nga tova mwaka suwa kawi. Chiswaza nyo kumulembe guno kuba, ngofana na bulungi, we kubiaka uo, ufana na bulungi, nyidide unya bulungi, nenga ataka mwaka unya bubi, obo chitegira. Eri abasibi ababeleyo, kala abasiba, nekutuka kusaa musanvu ngolinga, nga oyogera wote bange ya kazuku kanga akamwa kawunya nenga ate nze si unya kamwa koze ngeri jende muhabo lino lyenkoze sana ange so jango twale dagala lineno obenga to unya kamwa abasilamu I think ekyo kibatuuka ko kale n'abatali basilamu n'aba boda abamusango wa boda kusawa musanvu nga lasta unya kamwa blood nenga ateka habo mouthwash wekalika neno atenga tetuka seda osola nokutwalira kona kanene boneno buno buno muntu no buwo mababaiza we bakubandi mukisibo sobala kulyako buno ebulaba buno nogaya bugaye tebukawa tebukawa buno ogaya bugaye nokola ki obo oyinza okusoka nogama nti aa kansoke ensenye olumala okusenya nga yeko okitegeera tebulina buzibu bwonna mukamwa tebukawa tebulina side effect yonna nedda osigala akamwa ako nga kawunya bulungi ate nga n'amannyo go gateredde bulungi ng'amannyo meeru kyokitegeera oli mwana muwala oli muwala mweru kale eriyo n'abaddugavu naye ng'ate erinnyo lya yero ng'erinnyo lya yero nnyonnyonnyonnyo ekisusse abanange kikyamu nnyo tulina kuba na manyo gayeru enyo lyo muntu lino kuba nga liyeru kandi badde kitufu okukozesa kologeti omu naye okyusamu uko amanyo go gaba gagana kologeti oyo gwokozesa kyusamu uko ononya amanyo go gana whiteningira kana akantu ka whiteninga amanyo go ne gabera nga malungi nnyo okitegeera so jangu otwala eddagala lineno ku sente entono ennyo bambi ku sente entono ennyo ate munaddala balina halusaz abalina alusaz abaami n'abakyala obazi oba mwana muto bambi jangu kimu eddagala lya alusaz eddagala nno weriri bulungi nnyo eddagala weri erya alusaz wamu nammwe amaanyi g'ekisajja abaami paketi zammwe weziri siwangala mu kisaawe infections zintawaanya buli mukyala gwe negata naye infection nvaayo nazo kati ku luno infection zimulekere apeere nazo jangu wekimira eddagala owenga osobola okwetangira UV infection yebibi kutawanya nawe omukyala tuba complaining ako nnyo walolwe kisukka na infection zibane zitamye byaddala nga infection zitamye bannange n'otuuka okugamba bannange gaya nebakako mulundi gumu so jango kyeme eddagala gwe omukyala osobola okwetangira infections wetangire infections bannange zetangire ddala ii infection zireme kutawanya ate gwe omukyala jangu wetangire ddala buyutyayo bwe watoileti jangu obwetangire eddagala lya mwekati weriri waneno tulina katenaku zino bu packages obutono bw'abakyala kuba ennaku zino tugenda tubalongoseza mu tetukyaba wabikebe biri bingi nnyo ndi ate kati kino ekikebe kinywe emirundi ena kinywe mutuntu jangu kyeme eddagala lya abo kadagala kaba katono we kati tugenda tawanyizibwa obuyuti ayi tugenda kweta kulagama nti ate bikutawanya bale ne wekyekimu banta KojjaBonny wano Mabirizi products limited nyo kuba ku 0704 970 9064 oba ku namba ya senga Mabirizi 0704 730 114 enamba eziri okwo z'oba okubako ensonga zonna zibenga zitambula bulungi nnyo.